Yes, mulungi webali nyo webali lidela okuba nti ochage na maso okutulaba Uganda mukamoli nakusubiza ndi wanawoka woyina okufunira amazima kubana yungi wano tetuyetiririra tetuyina muganda waffe tetuyina mukwano gwaffe tuogera mazima kubanga mwe abalabi waffe abalungi mwagala nnyo amazima okitegeera mwagala nnyo amazima ku nsonga ezikwata ku bayimbi bo kubanga omuyimbi ogereyo nokola kaliweza ogenze ku kyeyo oba ogenzewo oba ogenzewo okunoonya ssente nogamba kandiza enkumi zange zino ttaano oba omutwalo gumu nguteeke muyimbi wange kubanga obeera omwagala kati bwe sikubuulira mazima gali ku muyimbi oyo mba neetiriridde yenza sula flexible weba nnyo okubanga ati okyagenda maaso okulaba Uganda mukamooli continue genda maaso okubanga ati osubscribinga ku YouTube channel ya feno sharinga commentinga ekirowoozo ky'oteekayo tujja kuba tukuddamu bulungi nnyo naye nga nkwebazaako muganda wange weba nnyo okubanga ati tutambulira ddala wamu ffenna sula flexible waliwo na kasanyingirawo omanya nti waliwo ate ensonga endeese gye twagala okubagako olunaku olwaleero olunaku olwaleero ngenda kwogera obona mwogere ntya kanjogere ku palaso palaso oli muyimbi wa Uganda palaso oyimba bulungi mbu baga nti oyimba bulungi ino oli fine naye nze njagala kwogera ku bintu ebibye ebikuliko saagala kusuusuuta nti wayimbi akayimba kiriya kalungi ng'ate era wakayozezza mubooza okitegeera nze njagala kwogera ku nsonga okitegeera nsagala bano mugaye palaso wakabi palaso wakabi nedda nze kati njagala nzije ku saidi etaga nti palaso wakabi naye ng'ate nkusiima kubanga byenjogera bino bituufu ku saidi yo palaso nakulabye wagenze ku page yo n'opositinga mbu wayimbye omuwagizi n'ava gye yavudde mbu yavudde mu audiensi mbu najja n'afukamira mbu naawulira nga akayimba ke wayimbye kamukutteko ku mutima muna mupalaso yayimbidde omuwagizi mu omuwagizi n'akaaba amaziga n'amuwahaaga n'afukamira kama kitange taata yesu kristo palaso kubadde nga omuntu palaso ekisooka palaso obonaabona ennaku ekuluma ekulumira mu biti bibiri wave wajja kukiiwa mu 2011 yali 2015 wemba sirabidde 2015 ng'omulumiriza nti yali akusiba muyirizi n'ogaana mbugwe tebakusiba muyirizi era ewammwe muli baddiini nnyo muli basabi yensonga lwaki tebakusiba muyirizi mbu n'ovaayo naye palaso agala tunamugulofiira mu kifo kukyagonya nkubuulya nti okuva wave wajjaefu kiwanuka yennaku ekuluma ate ennaku egenda kukuluma paka etuli kutwala egomba oba eziti gomba eri gye twazika AK-47 tukuziike ng'ennaku ekuluma eno yindaso tokyagyeyagaliramu wadde wadde ensonga ziri bbiri obonyebonya okuva mu 2014 music ino yakubonyabonya wekitegeera music yakubonyabonya kuva 2014 2015 2016 2017 2018 2019 kumpi myaka etaano okyali struggling artist wekitegeera so ng'ate bagamba oyimba bulungi naye ositwagolinga kati wafunye ono omulema simanyi kama ivan alinga muyimbi kyekyamugobye wa fik famayika nasanganga fik famayika ne kama ivani nga fik famayika ali shabe kama ivani ali simati kati byonna nenebuuza kama ivani ye muyimbi fik famayika ye maneja oba kati wafunye mbu kama ivani mbu ali vampi ng'ekitone ekyo mbu oddemu obeere wakabi waliko ddyo wakabi mujja kuŋŋamba njogera wiba naye ku bayimbi wammwe palaso waliko ddyo wakabi ekisooka palaso oli muyimbi wa kolabo ekyo naawe okimanyi kolabo gye wakola ne shiba ya godawulo ye yakutunda n'olunaku olwaleero era abantu abakumanyi nnyo bagaye papa godawulo bagaye palaso era tosobola kgenda ku kivvulu kyonna n'otayimba kayimba ka godawulo abantu tebajja kukubangala bantu bakwerabira naye mbu wayimbe mbu wabadde ku stage mbu omuwagizi najja mbu wamuyimbidde oba kayimba oba kaama muba kaani mbu simanyi munaakuwahaaga munaakaba amaziga kinekyo palaso bakaabira luyimba ki olwokale luyimba kiro wayimbye olwakaabiza omwana oyo eyazze ku stage bano baana mupanga bapange bawali kololo wansi wali mulowo kulowa kololo awo bamalaaya abeetundirawo wansi awo ekiraawo
check era go wajja ino mga katibera modenzi onalaba nyimbi akayimba ka mama ngojja ngompa ha gambo ngokaba munga kakutte ko nyo ku mutima gwazo zo kuyimba mama palaso gwazo zo kuyimba mama mukale nyimba zo yima muzikwata nya abantu ku mutima wayimba chi kwachitegera nemugaga muri muyimbi mulungi it's okay nange nzikiza ku abantu che bagamba kubanga fenda tukolira abantu ne palaso wetereze wagenze wa kama Ivan taina cha agenda kukolira kama Ivan naye munaku esoka eswaga aliagalo kusinga gwe mufune kubayimbi kuba manager abali professional abali na managerial skills ngasolo ku managinga ngatafunde ku bya showbiz obabyachi wali wone chivubu kati ni cha chine cha chitunde moto kache cha ni chino chine cha managing abafana machita cha njine cha matama manene roja manager mulunji nyo toli musanga mu bintu bino bya bivoyo byachi bya showbiz kubera ku social media kubera ku bichi tabibera mu nekati ali mukuzimbira spice dana kaline na tero kugwa kwachitegera ne kama Ivan waguze ngatempya nagala ajikube ekifananyi ajipostinga ku Facebook manager choyo gwafunyi just agenda kulumya bulumya nako kwachitegera saba yimbi baffe wamba mukole ebintu ebibatunda mulowoze ku bulamu bwammwe ngo setting omwana ajje mu ajje mu audience ajje ku stage akuwe haga bo muyimbi dakayimba kama mambo kanyumye nnyo soko kirowozeeko kino kyenkola kitufu palasunga ndi ayinza kukabira wayimba ki Gweka milioni, gwe bobi waini, gwe bebe kuhulu, gwe kenzo, gwe kale kale waini, kale waleta BET, kale baku nominati inga, mwafirima, mkale afirima antono nyo, oina BET, raba ntuba kabila mnai kustage, bambi, paraso ba mkabila, bambi, soke ba mkabila bambi, ayimbo biyimbo bwe, nebo kwa taba ntukumitima, ba mkabila paraso muimbi wa amani, mwevale nyo bambi. Palasuba mukabira nyongera bajukizako wewale nyo ku subscribing ku YouTube channel ya Feno Uganda Mukamori tugira ku nsunga ekwata ku muwagize enkumi tano zinuma okeno zisasula palaso naye nga takuwadde kimala mumwagala nyo kutunulira abayimbi nti mukubasusuta kubasusuta ne bayina ebintu ebibye bakola okitegeera ne nga mbebazaako mwebale nnyo bambi abali mu nsi ez'enjawulo mwebalire eddala yenza sula flexible Uganda Mukamori ya YouTube channel ya Fe genda maaso okubanga ate osubscribinga tugenda kukomawo n'omuliro omulala guno gwokya tovaawo.